Omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Frank Mwesigwa alambudde ebitundu bya Kampala eby'enjawulo okulaba engeri abantu gye batambuzaamu emirimu gyabwe wamu n'okulaba ebituli ebiyinza okubeera ebyobulabe mu by'okwerinda by'ekibuga. Mwesigwa obwedda agenda abuuza ku bantu nga mu bifo by'alambudde mulimu mini price ekikuubo nga bano bamusabye abongere ku basirikale kubanga be balina tebamala. Mu kwogera kwe Mwesigwa ategeezezza nga kino bwakikoze okwongera okunyweza enkolagana ya poliisi n'abantu wamu n'okulaba nga tewaliwo ataataaganya bannakibuga. Badde tuyitaayitamu kulaba nti waliwo eyo enkolagana omuntu wa bulijjo ne poliisi. Twagala kulaba nti teri muntu yena asobola kugenda mu downtown mu business z'abantu ngayagala kumenya amateeka ngayagala okwekalakaasa. Ekyo tujja kukikiriza ate n'abakulembeze nabo tubabuulidde ne bagamba tebajja kukkiriza muntu yena asobola kugenda eyo wansi. Kampala erina abantu abasukka mu bukadde obubiri abakoleramu emirimu gyabwe buli lunaku ng'era ebyokwerinda bisaana okunywezebwa gguluggulu. Poliisi eze yenyigira mu nteekateeka bwe ziti ng'era azongera okunyweza enkolagana yaayo n'abantu wamu n'okukendeeza obumenyi bw'amateeka mu kibuga. Basirika Sarah, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.